kwogera ebigambo bingi bagamba waliwo olutalo lwabaddewo olunaku lwajjo ku kalenda alienskin bwe yakuba ludde oluyi batuuse okujja mu kibuga emisinde emizibu alienskin nonze namusaasidde dda ekisooka alienskin ye njagala mmutegeezaako nti muyaayi naye ate ffe twamusooka mu muyaayi njagala mmujjukiza ayina eggaali eggaali tuzirina ekyo njagala mu bwongo bwe kimubeeremu kubanga era yangambye nti eggaali ye ennoonya kati neeyange najala ati nze dda nawe bamunoonya ya kati alienskin neemasika naasanga munne ya najjawo munne anti bagamba nti gwe weyakusangidde obadde ne bakanyama oba basatu naye ng'ate oli yazzenga n'abiri katole eggaali ye bayenkanankana neeyiye anti saagenze nti ŋŋenze kunoonya alienskin era saavuddeko masaka nti ŋŋenze nina olutalo naye kitegeeza nabadde n'abantu bange nga bwe tutambula buli omu ayogera bibye yavudde ku kyo kukuba oluyi teyankubye luyi yansindise baakimukuliriza mbu yankubye oluyi yansindise era of course abange eyankubye era kyobula namuga ekiddemu ngolozaki aba yadde n'abantu babiri tiyakizzeemu yadde n'abantu babiri lwaki kyamulemye okuddamu bw'abanga waakabi nga we bamutendereza nzenzeko eyamufulumiza kalenda abo bonna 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 bamutwalanga katonda nzenzeko eyamufulumizaawo nabadde mulumbye ne ku saaluuni kuba wala okusaaluuni awo yaddaalaze nga njagala mulabye eddaadala asobola atya okuva eri nefujjo n'atuuka ng'akuba abantu yaani oyo akuba abantu okay abamu bagamba nti waliwo omuwala gwe mwabadde muyombera abalala nti wiina omulenzi gw'obadde otaasa buli omu ayogera kiki bagambatuyombera nga tumuyombera naani alienskin bako yavudde okunyiiga najja omuwala nti nga mukazi we mukyala we naye gwe bwazze n'omuzala wa nogamba nti ono muwala omuwala akyono akubisa abantu kati mbunoyisamu mukazi w'amaaso kati alienskin abe kati abo bakazi kuye mukazi twaliza muli naawe kale gwe walabeka abakazi alienskin batambula nabo gwe nago osobola okwagala kwabo gwe kwaba alienskin balina onago osobola okwagala kati nga nensi mugigamba nti masika akwana n'alien mba siswadde n'okuswala kati akwana bali bakacyafu beeri mu ghetto ye wa mu ghetto era alina bakacyafu b'omu ghetto kati nga nange nkwana bakacyafu b'omu ghetto ana ebyo byakisiru naawe owaayo njagala omukazi naye kati oyo muntu kale ekyo ekiwumbe wumba oyo muntu ekyo muntu ekyo omuyimbi w'eggwanga ani ayina ennyimba eziriko nnyimba ki sitaani ye tubuuze wano omwana tuyite wano omwana omu tumubuuze oluyimba lwa alienskin ng'alumanyi sitya ddenja tuyite omwana nze nsiba wano obukadde butaano tufuna wano akaana okayite okabuuza oluyimba lwa ekizezengere ng'alumanyi mwe muli mu kuwagawaga ebintu ebyo naye ffe tugenda mubalagirako ekisooka tugenda mubaaninga bapromota tugenda ya tulina obukula tugenda mubaaninga effujjo lyagenda akolaakola era nva kwogera n'abakulu muzeeyi abitekisi nva kwogerako naye wano ne muzeeyi balunywa nva kwogera nabo wano tugenda kumubaaninga ngaali waggulu w'amateeka tulabako emabega awo baamukwatako naye teyasula nayo ate era ng'omusango gumukwasa kukuba muntu alingaali waggulu w'amateeka mwe mugenda mukola mutya nti ali waggulu w'amateeka anti era yakwatibwako emabega kaawo naye teyasula nayo kati nze mubateereyo mubatereyo ko era kyavaayo ngaavaddeyo mu bbanga ki mubatereyo ko emyezi mukaaga akati aliyeninze mubatereyo ko emyezi mukaaga bonna kye balinze kiwedde ekisooka yagamba nti luno olunaku gwaziguddemu bugwe kukuba yaleeta zze kukuba gwe wabula gwe olina olunaku olwo lwe bakutegekedde olwetegekedde aliyeni asobola okuba nga alina olunaku lwantegekedde kati nze bw'aba ntegekedde olunaku lumu kati alieni mutegekedde ennaku ttaano kakati nno kkubo lya nti alieni si waakabi kakati njagala lumu tusisinkane oba bamutimbe ku kivulu nze nkitegeere kati nange ŋŋenda kumuyisaamu eggaali enkambwe ennyo kati tulabe ku ffenna kunze naye ani anaawangula munne bw'aba ntegekedde olunaku lumu kati alieni mutegekedde ennaku ttaano kati ate mulage nti obuyaye bwalimu twabuyitaayita mudde yo byatambula agayaga koolakoola ku sitwiti byatambula yasamira abantu golo zaki alieni yafulumye kalenda nga yadde n'abantu babiri nga nzife tuli basatu anti yadde tazze kkuba gwe gwakutegekedde lunaku lulwo yalutadde kalenda awaziguddemu bugwi nange mutegekedde
Okay. Waliwo abagamba Salo ng'afuuse kagoma ka lubendera wano mutima mwalwanagana. Ajalu na mbire balabye kamawulira emabega kaawo balaba nga mubakanya amataayi. Ono kati ono alienskin avudde lyakubye gwe. Babuuza nti ofuuse kagoma ka lubendera. Kati nze tebankubangako. Nze nkuba. Video watu zina, nga bazi kulaga. Inze nkuba, zituwa ina yali yanku bibi mwogera. Ate bia ajisaga la biteke na wana. Gokubotia. Gokubotia. Hati inze abamata wako le fujo kati banani. Hati yali nsiki goa buzewa kisamu godeko na masanga. Na muwabi demukoti yange. Seya polisi. Tena mugudeko wa masango. Hali ni na muwabi demukoti yange. Hali ni na kuwabi de. Mukoti Masiko yakuwabide mukoti ye. Eyabantu ekyo. Eyange. Eyange. Ogenda mukola konga wange. Ngenda nga yewe yazenga ina gwanonya mukoti ye. Kati nze nine eyange. Alieni mukoti eyange omusango gwalumye dda. Siku ina ko musango ku police. Halingekala kulaga nti oli muyayi. Chokka wali yaba yaye mirundi. Jotamanyi na muwendo. Nakulopye dda. Kigambibwa mbu mwabadde mu kibuga Kampala naye wadduseyo mangu tolabikako mu kibuga anti kakati kati nze nina ekizibu kimu kati nze sisula mu Kampala nze nsiba mu Kampala nkoleyo ninsula e Masaka nakati era nginda si nsonga za aliyeni ze za ate nze nsiba nze gye nkolera bwinzija wano nti aliyeni yango byo mu kibuga ate ye atayina muna wasula kati aliyeni nyumba ye eriddawo mu Kampala asula kizimbe makage gali udawo asobola gatulaga aina mu business ki mu Kampala aliyeni kati nange mu mbuze ndikwatu yinda mu business ki kati nange mbalageza ye business ye kuyimba ate muyimbi ali maono nye bintu namwe oli muzanyikirizi wa ku TikTok kasanyikirizi ku TikTok atenga azanyikiriza ne bali abantu bo wansi so seno je tuli nemwe mujeye kizezengere lije kibera nemwe keno mu bantu waguru. Kati nno tugenda kukiyisaamu eggaali mutye. Engabo ina radio enyimba ze mugenda zibani ngoba.